message yatuka message bo yatuka tebyali byangu wajira bakumacha message yeja chiro nenjira bakumacha message bo enjira bakumacha obojo bayi natero kucha banyajira ba nenji soma saje tegeza chiaje tegeza na yo lokuba nalinda bimbere yali ebaddewo wajira yo jirabeko mu bulamu no ngambe mbere yo mukazi okuba nti yali tanso okwebuza abuza nokunzi jako bichi nagamba tichibanga kitufu mushitegeera kakati mweye mbere juke amazo chingambako ate kati mu nyumba sina mukasente ndebeza mukasente sasu nyumba ngenja zijawa sidina mujimu ngao manyi bapu coming ku stage teja ba sasula then echo kubidi abadde agonza obulamu si obulamu nti asasula ba MC oshitegedde nirandi road kati awo wonna ninda banga nga ngenda kudda mu mbeera enzibu kakati natandikirawo okufuna kibata stress oshitegedde kati stress mukutani ko zifuna juke nchon chiyaya ngambi kati chon chiyaya ngambi echa kauka nga ate chunga nchilo uza nyo ositegeda ate bobanga obuzibu obuli kukauka kano bobo ya kauka kano kanguo kulabika karuoze yuko ositegede kastotani kaboto karuoza ako signs and symptoms zitaandikida u ositegeda era mweye mbeda nabeda waka mu miezi ebiri signs and symptoms za distance okweraga nenkogga nentani ko kubedanga mu mbeda eya eyebugumu njo musana gwaka nnyo nganze mbanta degechi jacket nakogeda no dala oshitegeje emimwa jineno tani ko leta chikala chiyao chajinga cha red ningamba chichino kati nabakwano bange esegu kwao bantu bakulu penali mfunye ninga nebuza ku mwami omu bangena mwebuza ko mwami nangamba nina ngobulambo sibutegeeta kati necho gendo kola ngenda kutwala ku dwaliro tulabe kati nga ebiseera ebyo ne appetite efudde oshitegedde nantu ku dwaliro liya olubowa balita joint clinical research center JCRC kati nze nagenda ngamba omukazi oba yanchayi bukyayi nayagala kizibu nnyo ogwa mukwano n'omukazi maama wo nalina emyaka almost kati nga nyingi de 17 17 yalina emyaka 5 mugumu oshitegedde 17 yalina emyaka 5 mugumu kuba kati ayika alina emyaka nga 6 nga mu 2 oshitegedde kati sira sijja kulima nali ngudde mu mukwano wabula yali mbeera yakuteeka mwe mbeera oshitegedde kati munaye tutu wakoje sala si ninga nnamu kiye kigamba oba ddala kituufu oba si kituufu nga yagadde ku nkanga twawukanyawo bulungi ne ngamba bishugama mbine eno si byangu kyandiba ekituufu munaye kumbi kyali kituufu abasawo nebantuuza nebambuulirira eyo stage nenjivaako nenzia ku stage enjala nenjogerakawo n'omuntu omu oyo omuntu gwebakuba nga bagenda okuggyako omusaayi eyo nenjivaako nengenda nebanzigyako omusaayi nentuula eddakiika 3 nengulinda gwali gwe natera okudda nebampa kansala tandika okwogera ne kansa kuba yi kansa abamaze otegeera ekivudde mu laabu kansa nambuuza senga osangibwa nga oli mulamu ogenda kukola otya nenfuna essanyu nemugamba ngenda kwongera kwekuuma naŋŋamba ate senga osangibwa nga oli mulwadde nemugamba kyengenda okukola bwesangibwa nga ndi mulwadde ngenda kwekuumira mu mbeera ey'obulwadde wabula ate olw'okuba nti ndwadde sijja kikomya ku nze ngenda tandika okulwanirira bakyali bange ab'omu ghetto ne ku street kubanga
manye nti ebyansoomooza era bisobosoomooza omulala yenna kitegedde neyetoola n'agenda kansaba omulala najja nambuuza Kigozi Fred konze wangi naŋŋamba Kigozi singa reserve seasonal zibeeranga oli HIV positive empeke efaanana bweki oyirwedde ojimira ARV mpeke nnene ne mugamba bwebanga yetaasa obulamu bwange njajimira tezaako kigambo naŋŋamba osangiddwa ng'olina akawuka akaleeta mukenenya awo wennyini awo wennyini omutima ne gukuba omutima ne gukuba omubiri ne gunnyogoga nga wegubuguma wegunnyogoga wegubuguma wekitegeera olwamayereza naŋŋamba eddagala lino telitegeeza nti nno ogenda kulimira owone sirimu bw'oba omufunye oba omufunye eddagala lino liweweezaako bw'onaalimira obulungi ojja kubeerawo sigwasoose toggwamu ssuubi lugambo yaŋŋamba abantu bangi bali ku ddagala sigwasoose toggwamu ssuubi guma kati genda otandike obulamu obupya kati obulamu obupya bwe buno bw'olaba ssaawa zino ngaeyalina bidredi nga biri tintedi ekitegedde nga nyambala zijjini ziri ezagasawo zidamagi kitegeera kati nakkiriza ndi mu bulamu bupya enviiri nenzisala nenkyusa ennyambala kati ndi ku ddagala lyange ery'emmira naye sitoori yange eyasoose ampuliza ku radio Simba tonsalira musango kubanga sitoori eno nga bw'ogiwulira yonna wadde mubaddemu okuseka ne sitoori ekaabya ekitegeera sitoori yonna yonna ya bulumi n'ebina bitwalingamu ku sitwiiti era nga tewali kyakkola kikuba buli kintu kiba n'obudde bwakyo then kino ekyantuukako tonsalira musango kubanga tomanya bw'oba ng'oli muzadde ng'ovudde mu bulamu bw'ensi omwana we kikyazzaako okitegedde waliwo abantu ng'okusurvivinga akuba butayimbwa okitegeera waliwo abantu ng'okusurvivinga abbisa mmundu okitegeera so kati bwebwo obulamu bwange so nga nsembayo ne radio Simba nkubiriza abavubuka bannange mwenna abali eyo naddala vuka ab'omugeto n'ab'oku sitwiiti mugende mwekebeze bw'omanya ky'oli nga tonnaba kuyenjebuka kugwa wansi kubanga viral load yo senga ebeera nga ekyali nnungi ng'eri wansi kyangu nnyo okuba noomira eddagala ly'obulamu bwo bwonna ne batakutegeera ssaawa zino eno nina girlfriend naye ali HIV positive eddaga tulijja ku ddwaliro lyerimu twefunira ku ddwaliro lwakuba nti tali wange abeera wuwe nange mbeera wange okitegedde naye nga tuli mu nteekateeka tujja kukwatagana lwakuba nti ennaku zina eno mbadde ndi bize nnyo okitegeera nga sifuna nabudde bwogera naye kubanga oluusi mba manyi we ŋŋenda mu ofiisi bweti oba ŋŋenda mu kifo bwekiti wamala n'okwatagana n'ebitongole ebyenjawulo kati ssaawa zino nkwatagana n'ebitongole omuli Pina Uganda nkwatagana n'ebitongole omuli Tata Africa Foundation era nafunye opportunity okubeera mu conference ya Human Rights Awareness and Promotion Forum era okuva nga 2022 okutuuka nga 2026 twabadde mu conference entinda nga tusulayo nga tuli mu kusoma kulaba engeri gye tulwaniramu eddembe ly'obuntu kubanga abantu abalivinga HIV positive balina embeera gye bayitamu nti omuntu akutegeera nti oli mulwadde n'atandika okukulaalaasa
kuchayo chona uchitege no bango itawo labo mulwadde wa silimu uchitegeza kati jinsonga lwachi banonze okubera ntino okuva eno wa mu machenje sabagabo nti nze gwe balonze okubera ntino bagenda kunteka mu bwesige okubanga nkola ekintu ekintu ekyo uchitegeza ntino cho okuba ekyabeerawo ne abantu bwangalya mbo bakutwala bati sawa zineno stigma yali nyingi mukusoka kubanga bwe namanya nti nno eyembeera entuuseeko nanoonya engeri gye nsobola okwekuuma nga wendi kati olw'okuba nti nno abantu abasinga entegeera yaabwe nnafu okitegeera abantu abasinga batandika kumpa nnaku za kufiirako waliwo abampa ennaku ssatu waliwo abampa wiki negwako ne banyongera yemu okitege owonye kuno gendo lyo yero lyo ngokoyo kati eyo na stigma okitegeera kati ekyokubiri nze kenyini nasooka nintya n'okwogera kubanga omuntu yenna buli lw'oyogera nti nina akawuka waliwo kibayita judgment ekutandikako kati nze ngojeko ntino kati navaawo ne njogera naye bweba kumanya nti oli muddinaayo naye nga bakimanyi okalina n'otambula n'omuwala yenna newe obasigawo fe nira jasi mukwano gwo bweyita ku stage ngeya bodaboda nga bakimanyi nga batandika ho olina mmaiti olina mmaiti gweyo basime okitegeera kati embeera eyo bwetyo yantuukako nnyo nagendako mu woteeri emu ne ngenda okulya emmere bwe nagenda okulya emmere nalaba omukazi akwata essowaani gyendiiriddeko ziri zonna yazikwata naziteeka mu gundi mu sseppiki emu naye essowaani gye naliirako n'agikwata ne fooko yaako n'abiteeka ku kibokisi ne nkiraba okitegedde ne ŋŋamba kanzireyo enkeera n'enzirayo enkeera era n'akola kyekimu ewooteeri ne siddayo kati saamwatulira kubanga ng'ate bw'oyatula ng'ekintu edde okirina ayinza kikuvuma ate stigma neyeyongera okitegeera kati n'embeera mweyo embeera eya depression nensalo neŋŋamba kati kambeera ewaka naye awaka nga bw'obeerawo ndaba neeyongera te kufuna kipeo kala ndaba neeyongera kukogga nensalawo neŋŋamba naye kyekintaasa kati awe seeku waliwo ekizindaalo bakiyita voice of seguku nagamba kati okusobola okubeerawo kanjatula ekituufu nenkubira mulongo kato ow'ekizindaalo ekyo ne mugamba njja kushiyalingako ne community naŋŋamba ye kale ne ŋŋendawo ku kizindaalo ne muwuuya kyenziza okwogera naye yatyamu naye yatya naŋŋamba kale bw'obanga ddala doomaliriddeko nze mmaliridde tomanyi ki kyempitamu n'ateeka ekizindaalo kireekaana ku nsozi zonna program twagikolera essaawa nga 2:15 naye ati bwe nnali nkyagikola abantu baavuganga ssente baavuganga emmotoka tebandetya ssente awo nga program egenda mu maaso naye nga liwo abantu abaninze ebweru era ku lunaku navaawo wa n'emitwalo nga 2:07 okitegeera okuva ku olwo lwe nnayogera nzize nteekamu buteesi birungo birala nti namanya kati nkyogedde nti ndi HIV positive bakitegedde so kati kangende ku radios nengenda ku radios ez'enjawulo nengenda ku tvs ez'enjawulo kati nemanya ki ekiddako embeera eno gyempitamu bangi bagiyitamu mukubeera nti nno ndi mulwadde nze nvuddeyo njogedde bangi tebasobola kweyogerako okitegeera bangi bali eyo nga alina ebizibu byayitamu bya bulwadde bwa siriimu naye nga talina gwasobola okukola ki gwasobola kwebuuzaako so
So nensalawo okutandika okulwanirira bannange naddala b'omuggeto. Tubadde mu local down eya 2020 nga abantu tebannange gye ba accessinga ddagala olw'entambula. Then ekyokubiri nga tebalina ngeri gye bamira ddagala olw'ekyokulya. ARVs mpeke z'amaanyi. ARV y'empeke gy'omira kati saawa zino bwe njimira wano mu ddakiika 5 oba 3 mba sisobola kwogera wano naawe mpunga era omuntu batulagira okuzimira budde bwa kiro ng'ogenda kwebaka ng'oli ku buliri kubanga mu ntandikwa ng'otandika eddagala lino eno ng'olitandika ezo bbanga wiiki ebbiri ezisooka basobola kukolya wiiki bbiri oloota embugo bitiiyo nkumbi olaba byenkugamba ndi mulwadde w'akawuka ate kyenjogera kiri mu bantu ng'20 abakiŋŋambye olaba ntaana ate nno leka nno oluusi oziroota oyinza n'okubulakinga just out katono bwoti ntandika obbiraba mu buliwo okitegedde oyinza just nuba ngaobanga olinga ku tv bwoti nomira noyiwayo amazzi noteekawayo ekikopo nobeera ku tv bwonobeera ku tv kasite eyingira muli n'esaanuuka n'ogwa mu ntebe n'otandika kya mu buliwo eddagala lyamaanyi wabiwulirako wakiwulirako kati kyenkugamba olina mulwadde nze kennyini okitegedde omukyalo oyo saddamu kumuwuliza paka olwaleero nye mulaba mufeeke akawunti kuwune ku Facebook page yange gurupu ziri z'otugamba ez'abantu abo bakya rekrutinga abalala oba gurupu tebayingizamu abakyala abali mu ki mukusiiga bannayuganda gurupu weri etambula ate bakazi bagagga bakyawandiisa n'abalala bakazi bagagga kati lwakuba nti kati ono nakolaki namuvaako kasimanyi kikiriyo yalinga abennyumiza naye nga ate takinyumiza nti bali ku mulamwa gwakusiiga naye agamba fe abali ba ssente tuli bangi tulina gurupu yaffe tuli bangi tulina ssente zaffe kitegeera kanyuma nti eyo gurupu kati ate bwe nazuula kino nemmaa nti gwe mulamwa gwe baliko okitegedde naye ate tukkiriza nti egasizza bangi era etandiseewo generation yento oba empya mu ngeri emu oba endala bangi bagenda tandika n'okufuna obuvumu mu ngeri emu oba endala batera nnyo okozesa ekigambo nti ekiri atabaala naawe asigadde wako oba olya kisobola okulya so emboozi ebadde nnyuvu ebaddemu okusaaga ebaddemu okuseka ebaddemu okuyigiriza ebaddemu okunakuwala ebaddemu okuyiga tweyanza nnyo tweyanzege n'omulundi omulala tuba tukomyewo tetugoberanga ebbali tusembezanga kubanga tukkiriza nti mu layifu y'emyaka emubbiri omwaka gumu 2-3-4 oba otusunuddeko katono kituufu ebikyaliyo bye bingi kituufu tukyakwetagira ddala kituufu mukama akuwangaze amiina tweyanze kaisi.